Godfrey Ssenyonga Kambugu, ssentebe wa Afro Uganda, ekimu ku kibiina ekigatta abavubi ku nnyanja, atabuke ddagala nnyanja naddala abavubi abeenyigira mu nvuba embi ekiviiriddeko ebyennyanja okuggwa mu nnyanja. Tejemu amalala. Temugenda kuvuba nnyanja eyo abamukemye nga mulina amalala. Tekijja kusoboka. Ono agamba nti omulimu guno gwandiggwawo olw'enkola abantu gye bakolamu omulimu gw'obuvubi. Kwogera bino abadde mu Town Council y'Ekindi ku mwalo mu lukiiko olwetabiddwamu abavubi abeegattira mu kibiina ki Afro. Ssenyonga akangudde ku ddoboozi n'atuuka n'okusaba abavubi okutabukira bannaabwe be balaba nga balemedde ku nvuba embi. Eka sayizi yakatuleetera kufaanana etya? Mugenda kuvuba wa? Mugenda kuvuba biseera ki? Ebyonna bigenda kubaamu. Naye ani agenda okubakomera omusumaali ye muntu avuba empuuta. Mu ngeri emu ategeezezza ng'abavubi okwesiba ku nvuba embi kyekireetedde n'amagye kulemera ku mazzi ate n'asaba okukomya entalo ku bavubi b'empuuta n'abamukene. Mubala mutya? Oba mubala mutya? Kiringanga omuntu agamba nti wamukene aveewo era nawe obutimba tojja kubuvuba. Bonna bajja kuvaayo kuba balina ssente abo era bajja kujja bakole amaato era ffenna tusiraane. Buli omu avuba ekyavuba n'obuvunaanyizibwa nga n'omulala amwagaliza abeewo. Wano abavubi ubalagidde obwetaavu olw'engeri omulimu guno bwe gwongera okwonooneka naye nga olunwe balusonze ku gavumenti okukkiriza obutimba obubi okuyingira eggwanga. Mpaka yange njagala kubuuza kyamaanyi wa Afro agambye amaze n'ekisanja eky'emyaka omusanvu era ngenza okunoonyereza nga yasaba n'amagye ku nnyanja n'agaleeta. Ssebo kyamaanyi, wali oleeta amagye ku nnyanja gatandika okunoonya abavubi obubi? Kale ebyennyanja ebito bivaawa ate oleeta amagye ku nnyanja? Amayesa ne badiniini bampa ba Victoria bonna baliyo Entebbe, naye tukwasa ennaku okulaba nga ebiteeso bye twateesa Entebbe Pulezidenti atuwe amagye kubanga ffe twali tetukyasobola. Lwaki twali tukyasobola? Nti bannaffe abaavangayo okugenda okukwata ab'envuba embi babattanga mu mwalo gw'ensibukamu e Lukuba, battayo omukulembeze omu e Kalangala, mwalo baguyita Kanaanansi, battayo omukulembeze. Olukiiko luno lwetabiddwamu n'omwami wa Kabaka atwala essaza ly'e Buvuma ategeezezza ng'abantu bwe balina okwewala okukozesa ebintu ebitatuukaganye na mutindo mu mulimu gw'obuvubi okusobola okukuuma ennyanja. Ngako omuntu yekka gwe bayita asitula ensawo okuyiwa mu ki? Mu bbuutu nga yayiwa yekka. Kati olwaleero waliwo ayiwa ku mwalo, waliwo ayoola, waliwo ayanika, waliwo akyusa, mukene agendako emikolo mukaaga. Kati ekigambo silver fish ne bw'olaba bamuyita silver fish bategeeza kumasa amasa. Kakati mukene agenda nakufuuka erinnya bamutuume copper fish kuba kati omutunuulira omutindo wa kitaka afaananamu copper. So obutakyusa linnya lya mukene kyeyamaanyi tubasaba muze ebidomola muki mu maato tusobole okulaba nti omutindo gulinnye Buvuma. Eyo ly'abaana yo ne wamwami Seefu Mawana jyanyirira era abantu abasuubuzi ne bamugula bbeeyi, naye olw'okulwazi lw'ekiyindi munnaefe abagonvu ennyo ne tutamukola ki? Ne tutafunamu.